mwini mtia mwini wali ku lifestyle. Mwini nyo kwanga mtu gobelida tusinzira ku Ugandan lifestyle. Wewele kusubscribinga notuwe kumida kukula chama nyinyo. Atukuwe chitibu wagwewe na awayo data nobu de notu gobelida. Chama nje mkola. Ila mba agala nyo. Buliomu woli nkutumide mwusi mwusi nzirida. Katugwende kumchala Evelyn Lagu. Evelyn Lagu ono yega sekubachala. Okuvayo kuwakanya echa minister pisi mtuzo. Ugana abachala okusika abalongo. Nsonga ya abalongo eno ereso obuzibu mugwanga. Mixed feeling zita busa abasajja n'abachala bonna bayombera wamu. Teri muntu mwetegefu tani kakufa kunsonga zino. Binavide kusika kupisi mtuzo minister. Ofena agama tiagala okusika abalongo kuwelewe. Okuchali ensi kone mikula jikuleba kuwala. Jiveo. Echo mwachi tegede. Onavudeyo na asaba kumukutugwe na agamba. Abada asaba government. Eridide ekwate sente eridide abachala bonna abateka mu obude ne basike ebintu byabwe ne biwanvua agambi okusinzira nti government egenda chiwera erida bikeyagala chijjawo ekyo kudda ku balongo ne basika abadde asaba government eridide abachala bonna abawaya kadde kaabwe ne basika kubanga kibakola tekyali in order yo government nga bweraba. Era agambye agenda kugatta kwa wonna mu kwongera okuwakanya ekintu kino n'okugenda wa mu kkooti banaatuuka batuuke naye baagala gavumenti nga bw'esazeewo ewere okukyalira ensiko buli mukyala yakyalira ensiko naawe obudde bwe ne yeekolako emikolo. Evelyn Lagu asabye gavumenti ebaliirire ssente ebasasule olw'okumala obudde bwabwe anti ye minisita munnanga yonge gy'ataasika gy'ataakola bintu bino ye bagambye nti tayagala baganda babantu kuddamu kola bintu bitagatta value ku bulamu bwabwe. You know, ekyo mbadde sikimanyi nti okusikati kwa adinga value ku bulamu bwa muntu. Ekyo mbadde sikimanyi. Nze mbadde manyi abantu bangi bade bakifunamu. Temumbuuza sibimanyi nange. Mbadde manyi mukifunamu. Kuba mbadde nga ndaba myaka mito entengo tengo mustandikirawo okutandika okuzikozesa. So, era yagonde gwa ina bumpi. Baba ino zewaliramu. Mukitegete. Na yeje sizo kwa gala kustori ino. Abantu wa posting abalongo. Balinga wa posting ebijanjalo. Mburi woyita. Ulea kakasukia. Nyudi zifuse nyudi. Uli ajukube chufanya na ajukwani kilangeriete. Sinise na ama nyonoga wa nae. Chiche tuliko. Basi kasukwa nga sinise na ama nyonoga wa nae. Chiche tuliko kati. Muli kumpaka muli kuchi. So. Awe tulikati. Embera yeyo. Evelyn Lagu yegase kubachala ukuwakanya minister. Era boni bagamba they are not ready. They are not ready. Tebagenda kukita chigenda maso. Wabula basaba compensation. Mbuguri ya kuata senteze nobude we natekamu. Nazisika. Ngamba Gomez. Baino muri hirida. Okusinzira ku Evelyn Lagu. Kwe wado kusaba kwe. Enemboze jato nyumida. Walaya jato nyumida. Nenga baba ntu. Okuwakana bacha wakani la dala. Era bachongeda okuwanga ensonga zino. Bazi wani. Sina magambi. Nchageza okubanga antaiza bakugu. Baja kuja watu hulile kusonga zo kusika. Baja tunyo nyole mboze yoyo mja kusonywa. Tuja kuwemula directi. Atajida beya namanya. Baja kutunyo nyole mboze. Nejako baitina andova. Sibe guli. Checho. Nzewa Emmanuel. Mwebele nyoko kama mtu gobelida.